supporting. I think that's it for me. Thank you. Avalunji, abanyumirwa embozi ennungi ziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle. Abaana bakuteerayo emboozi enyuma, no subscribing, no tebowa, yonna eyo gy'oba oli. Kubanga nange mbeerako, kubeerako bingi bingi. Mwana mulenzi Emma Waswa, mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali, mwana Edira Chima. So mikwano gyaffe mwana abali mu diaspora, ky'oba okola, beerako nnyo ku Uganda lifestyle. Kubeerawo amabaluwa gemba nkusomedde, bakuteerako omuziki ogwakabi, olugambo lw'e Uganda lubeera okwo. Ha, ono yayombye naani, ono yalwanye naani, ono yafungiddwa, ono baamukyaye, bano byonna obisangako okwo. So my just subscribe obeereko ku Uganda lifestyle. Nze Rebecca Jingle.